bassebo ne bannyabo kino njagala kibere kiriya. Tewali kkubo ddala lituuka mu ggulu. Yesu lyekkubo n'amazima n'obulamu. Empisa ennungi tezimala kuyingiza mu ggulu. Okwagala bakabona bonna n'obawanga VIP treatment buli kabona omuyisa bulungi tebimala kuyingiza mu ggulu. Ebintu byonna byolowoozaako diguli ennyingi omulimu omulungi tebimala kuyingiza mu ggulu. Osobola ofuna obujulizi bungi n'otuuka n'okuba nga tokyalina nawo obuweera nawo obuteeka bw'oba totwalanga Yesu Kristo okubeera omulokozi w'obulamu bwe ate n'omutambuliramu ng'ekkubo lyo tojja kutuuka mu ggulu. Yesu lyekkubo n'amazima n'obulamu. Abantu bangi abatufaako nga balungi baweredde abaana byalo na byalo bazimbye ebizimbe bayambyeko n'emu kuzimba yeekaalu ezitali zimu naye ng'ate tebakkiriza Yesu. Awo ne bwe twonoona obudde bwaffe nga bwe tutera okukikola buli ssimu neebeerako RIP Mr. Gundi, RIP Mrs. Gundi, ne ku ntaana ne tuwandikako ekigambo ekiri Katonda tibamulagira Mukama ffe tono muwe ekiwummulo eky'emirembe, ekiwummulo gw'okyesabira ng'okyali mulamu. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Mubuulizi w'enjiri yakitegedde dda. Ekiwummulo gw'okisaba ng'okyali mulamu n'omugamba Mukama nga tuwali ankaka era nga tuwali ampaliriza nzikiriza okukukwasa obulamu bwange. Omwoyo gwe mukulu, omubiri gwe gwokubiri, ebirowoozo mbikuwadde. Kati okuvaawo aleluya ogikuba ogikakasa kubanga obeera oga nti Mukama yafuga.